kola emikwano egy'ensonga. Iron sharpens iron. Ekyuma kiwagala kyuma. Naye olina mukwano gwo mumama akatule dakiika munaga njasika ku simu yo nyina gwe njagala okukubira. Kwegamba mutuula n'akuggyako n'emisolo. Kubanga bw'aba atudde n'akwata essimu yange kitegeeza anzigyeko omusolo. N'akubira gwakubira ate nekino kenkibabuulire. Nabagambe naze kubuulira nakubuulirira. Weegendereze nnyo omuntu aleme kubisa essimu yo. Kubanga ajja kubisa essimu yo nga bali ku mission yakubba yakutta. Omulembe guno bajjayo koro data ng'essimu ye eri mu kavuyo. Toyazika simu ogwo omukwano obeeguto gwekutuleko. Essimu yebeera yiyo. Essimu ezikubiddwako gw'oteekwa ozoogerera gw'oteekwa ozaanukulira. Ekyokuba nti oli akubisiza essimu n'agidiliitinga tekitegeeza nti ku call center teriiyo. Weewala okwazika essimu yo. Weewala okugula essimu eya layisi nga togiguze mu kifo bagitunda. Naawe kenyini weewala okweyazika essimu. Bano boolaba bakuba abantu teke ne batunda essimu. Ebadde ya obukadde busatu n'agikuguza ku mitwalo 10. Bagenda kusibira mu baatemula abantu nga tomanyi bantu gye baabattira. Cheap things are expensive. Weegendereze nnyo osobola okusasula obulamu ng'obongera ku ssimu gye wagula. Yawula eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa. Emikwano fumitiriza isa mutwego abantu 5 kubanga mu ssimu muyinamu abantu 2 kudda waggulu. Naye abantu 5 bakuwadde business ki financial ya gye tumalako. What kind of business have you done with at least 50 contacts out of 200, out of 500? Abamu muyina 2000 contacts mu ssimu. Nobeera n'abantu 2,000 mu ssimu ng'otambuza bigere. Kimbulise neighbor. Olina abantu 2,000 mu ssimu otambuza bigere. Bakukozesa bukozesa. Onoonya omulimu togulaba. Abalala mubadde basiru bulungi. Timikwano gyammwe egyo gibayigiriza okukola pate after pate. Nti omuntu afuna akabuto nako ne bakajaguliza. Mane bwe mbambulira gwe weka. Akole bulungi Mukama Yesu. Ono kaaba we kubujuliza obutali bulungi naye nga nabagame nja kubuulirira babuulire ekyabaddewo. Mukama waffe yebaze baba Oluganda. Nze nviiriddwa ekyegeegwa gye nviira naye ensonga endeese taata wange baamukwata. Alina gwe yasaliza layini n'aggula essimu ey'obubbi ng'ate essimu eyo bagitirako abantu 3. Kati kitange ali mu kkomera embuya mu magye era y'ensonga esinza okundeeta. Naye nsaba musumba nsabireko bimugondere kuba baatugambye tuddeyo enkya. Mugende mulaba omukono gwa Katonda mu linnya erya Yesu. Ate bannayuganda bagayava ekimala nti omuntu akusanga na busanzi wano mu church naga ndi goyina endagamuntu. Eno omuganti nyina endagamuntu naga nsaliza layini. Fumitiriza mutwe gwe simu mekaze wasala ku ndagamuntu yo ngezo kadi sigwazirina obudde bonna oli musibe. Abantu bazikenda muntu e Uganda. Ngojeko kwazikenda muntu. Abantu beyazika obusente obutono tunaleka yendaga muntu.
eyo gyogirese baddembe okusala layini ze baagala. Toyawukananga na ndagamuntu yombo bakuwaddeyo ku ssente. Kimenya amateeka ne gavumenti ekivumirira, abamateeka bonna bakivumirira. Naye munnange eri Masaka gye nakulira baagamba nti ekisa kissa. Ekisa kissa. Okola ebyekisa ne bakutira okwo. You can imagine omwana yavudde eri waabwe. Hoima Kyegegwa avudde Kyegegwa ekyamuleese eno kununula taata yasala layini yagenda mu ssimu, essimu eriko emirambo egi. Mbuuliza neba nti essimu gy'olina gwe wagigulira ddala? Essimu nsabira essimu Mukama akoleremu ebyamagero, naye kakasanga akasimu k'okutte nga ne Yesu akamanyi nga kako. Tobuukabuuka kugenda ku ssimu za kuseereza. Abayaye batunda essimu baziyita no test. To test nga tewali byobuuza. Gwe teeka mu tesere niyekoze baasi eya milioni 2 nga gwegifuna ku ntwalo 10 n'egi. Ojja kwongerezaako bulamu bwo. Cheap things are very, very expensive. Nabagambye nazze kubuulira ndi mafuta ga kubuulirira ebintu ebisobola okugaana ebirooto by'okutuukirira. Ebimu ku byo simu. Essimu gw'oteeka ojjeggyirako akaveera. Era oteeka okakasa nti woogiguze byonna babikuwadde. Olina lisiiti eri detailed, eriko serial number. Kaakati bw'omala okugijja amateto osuula eri n'ekibokisi mu ddiiro oba mu kkubo. Tereka essimu, tereka box y'essimu, tereka n'eka kaadi kennyini ke baakuggyiramu ssimu kaadi yo, tereka lisiiti, bitereke wala. Bwe baba bakutte nga badde bakwefaananyiriza, essimu yo osobola okulaga nti eno yiyo tewagula bintu by'amakubo makyamu. Singa tulekerawo ofuna abagula ebibbe singa tebakyakuba bantu. Buli agula boda alina ogigula gye kutundiro lyayo. Si yakugulira mukubo ne mukola endagaano. Buli agikuwa yagize gye yagigula.